Mukulikeyo mwena abadde mu lumbe lwa Ssegirinya. Amanya n'eddoboozi nze Mukasa Andrew Bajjo Events. Naye baza mwena abantu ababadde ab'empisa ennungi era bakuumye obuntu bulamu. Sooka okwebaza security ya Red eya NUP n'owa Mutwe, Ambassador Firebase, Mama Sam. Leero ngenda kwogera no ndi munyiivu. Ssegirinya ensi yonna ebadde ekimanyi nti abadde mukwano gwange. Tuyise mu bizibu bingi. Naye hooliganism eyoleseddwa ku mukolo ku lumbe lwe. Amazima ga Katonda mugulu naganye okugenda mu kivulu kya Uganda kyonna. Nga sirina bwe ngenda mu masanyu nga nadde nsobola n'okufunayo ssente mu bivulu nga nagula n'emmeeza ewa Spice ne nandigenze ku gundi eri nandifunyeyo ssente ze njagala zonna. Ne ngamba sika ngende nkungubagire muganda wange Ssegirinya. Ssegirinya abeera atya mu ddiiro nga nze ndi mu bivulu nkuba ndongo. Ne ngamba njagenda mu lumbe ne njogera ne Kasagga family ya Ssegirinya. Ne bampita ne ngenda ku mukolo. Reception y'abantu ebadde nnungi. Ne boogera ne boogera. Naye nga bagambako emusawo kamemera nsanafu nga nkalaba kazalawa. Bwe kakutta omuzindalo ne kagamba abantu basatu bokka bagenda okwogera. Chairman Nyanzi, simanyi Ssemugooma, simanyi naani. Nga bataddewo embeera. Nyanzi ne mugamba siyogere ngende kubanga family Kasagga bangambye nzije nsibule muganda wange Ssegirinya. Nyanzi nangamba ngenda kwanjula tofaayo. Kumba ali mu kuzannya politics we. Bw'amaze okwogera tanyanjudde. Mbadde nsituka okugenda. Honorable Nkunyingi Muwada naawe nkwebaza. Muwada nangamba jangu oyogereko eri abantu oba baggyeko emizindalo boogere. Ne nkwata emizindalo nga tebaagala kugimpa. Bwe ntandise okwogera kumba omukulu afulumye wali katiimu ka kataddewo katandika okuŋoola n'okukasuka obucupa. Kyokka tuli mu bulumi bwa muganda waffe. Ne nandibadde wa NRM, ne nandibadde wa DP, ne nandibadde nakosa Nyanzi. Kuli kubadde kufiirwa si kunoonya kampeyini. Era Kyagulanyi nkulabula ebigambo byange bino. Bw'oba tosobola kwawula Nyanzi bizibu bya famire n'obijja mu politics n'okwata chairman Nyanzi n'omujja mu politics, kye kizibu ky'ogenda ofuna mu Uganda ne struggle akutwaliza awamu. Kubanga kati bagenda mumuteekateeka muleeta ku by elections, ye olumbe lwa Ssegirinya alukolerako publicity ate tatunda, alukolerako publicity, tali mu bulumi. Ffe abamu tuli mu bulumi, tetwagala bya bufuzi byammwe. Ssegirinya abadde muganda waffe, tagenda kuddawo, abadde n'emikwano mu NRM, mu DP, mu FDC. Olumbe si lwa Nyanzi ne famire ye. Eko kabonero kabi nnyo, kalaga hooliganism. Era Nyanzi golowooza mbw'okola byaki naye oli mu kuswaza kibiina kyo. Era ekizibu kya NUP nkizudde, chairman Nyanzi. Kati nabakola ki? Mba defendinze emyaka gyonna nembeera ku radio, ate si defendinga mwe, ndefendinga bizibu byange binnuma era nkiddamu. I will not tolerate hooliganism. Kyova mbadde mbalese mukole kye mwagala. Naye abaana bano wa Mutwe bagamba kakkana muzeeyi tuula. Security ya Kyagulanyi n'owa Mutwe Honorable Nkunyingi Muwada mukoze bulungi okulaga obuntu bulamu. Naye Nyanzi yalemeramu omutima omubi n'obuto. Tuli mu kulumwa muganda waffe Ssegirinya yafudde, maama wa ndaba Bakasagga banda abaganda basenga tuddamu bino ebintu by'okusirwalira ku bantu. Kwegamba mwe musazeeyo ekibiina kifuula ky'abasirusiru bawumba tuutukula temulina na bulumi. Mwaze kukola kampeyini olw'okuba bakuleeta ku by elections, otandise kukola buli atakuwagira ayina, buli atakuwagira ayina, oli dictator alina kuwagira ku mpaka. Nyanzi wandibadde nga sale musale wandyese muganda wo aba ayagala bwa president agenda kuba president, gwe n'osigala wonna ng'ofuga ng'oba ng'ofuna. Era abantu ba wansi wenda bangamba Bajjo yogera, naye nga bamuteekawo embeera. Mulina bino ebintu by'okulabisa ku bafu. Omufu tumuwe ekitiibwa. Ssegirinya agyali alaba ate nga bamanyira Bajjo. Ssegirinya yali asuzeeko ewange. Buuza famire, buuza Bakasagga, maama we akimanyi nze mukwano gwa Ssegirinya omutuufu. Tuyise mu bizibu wano. Mwamumanga kaadi Nyanzi. Ssegirinya mu kufuna kaadi ne mumuma ne tulwana omwana n'afuna kaadi, kyokka afudde mu kifo ky'okuwa omulambo ekitiibwa. Era mukyayita politics, mwagala buzindaalo kubanga mulina ba hooligans be mugula ne bawoggana ne bakuba enduulu ne mulowooza wekigenda okubanga. Kati temumanyi nti bw'okwata Bajjo n'omukuba akacupa oba n'omukolako effujjo kirabisa kibiina kyo. Kati nabakola ki? Nina buzibu ki nammwe? Nabavaako nkole bagambye mbatya, sisobola kubakuba, sobola genda, mbadde sobola genda kulaba Museveni ku Sheraton. Ogenda babbalamu tebampita neŋŋaana n'okulaba Museveni, neŋŋaana ogenda mu bivulu, neŋŋamba ku Ssegirinya sobola butabeerawo ku lumbeerwe. Kwegamba mubagidde ddala Bannayuganda nti muli bisirusiru olw'okuba Nyanzi nagamba nti tosobola bwa Lord Mayor n'ogamba nti mpagira mulya nnyama. Kwegamba Nyanzi natambulira ku ntolizo. Nze nagamba siva ku Lukwago, siva ku Waiswa, siva ku Lubongoya, be bantu bempagira mu mutima gwange ne katana. Tojja kunkyusa nze Nyanzi wannemu okwagala ne mulumba olabye tofunye engalo watidde ng'omanyi ngenda kukwata akazindalo nkubikke n'okola olukwekuge n'ako akatabanyiko kakatongole kamumira nsanafu. Nze ndi ku maanyi g'abantu bonna. Kati lwaki oba tontya? Lwaki bampisa okukwata omuzire nogamba gisooka olindemu nsooka enkwanjula ng'omanyi tolina vibe? Nyanza okwagala Katonda yakugaba ne bwokumanya bugulupu gulupu obwo ne bawoggana ne bakola effujjo tebirina makulu kuba tukuze, tulina abaana, tetujja kubeera nga mu bino bya kiyaaye. Politics is just that game. Naye gwe manya nti buli kyokoze, njagala nnyo ka video ako munyambe mukatambuze. Muyinza ogamba mpayiza, mulabe ekintu kyebakoze, hooliganism. Oli ne wanaaba tategeera mukatwa mugula ajja gamba bano abasajja basiru aba NUP. Museveni mubi, Museveni mutemu, naye abantu ba opposition abamitwe emikalu nga bugulupu obwo bwe buyamba Museveni okumufuula omulungi. Kati maama wa Segirinya alaba atya nga mubadde bankuba ebicupa nzabadde nga n'omwana we? Baganda ba Segirinya balaba batya nga nze omuntu aze mu mukwano omungi ne nefiriza byonna nzije mbeererewo muganda wange nga munkuba bucupa, nga muŋŋoola buŋoozi, nga mudda mukukola fujjo? Ŋŋenze ku nnyimba eziri international, ennyimba zonna mubadde nga mundaba nga teri fujjo eryo lya kisiru. Lwaki mu branding ekibiina kyammwe okuba ekyabahooligan? Mwe mulowooza munaawogana nga bwoganyi mutwala obuyinza? Kampeyini munazinoonyeza nga kubira. Nyanzi, togenda kuwangula by election ye Kawempe, nkyogedde nze Mukasa. Ate omuntu Nakawempe okuddiza Segirinya, mulonde muntu mu kika kye, mulonde muntu mu kika kye oba driver we muddize Segirinya. Ekirabo kika kyemugenda omuwa okusinga bano abasajja b'emitima emibi. Musajja ŋŋenze mu mukwano, baketi bani bonna banyiize, sigenze mu bivulu byabwe, ŋŋamba sisobola sisobola butakungubagira muganda wange ne mukola efujjo. Osobola okukoona ku bajjo. Kati gwe manya nze nanyini mpewo. Enkya njagala vidiyo etuleninge, tugende ku mpewo twekubemu. Ati mwe abantu ankudde nabali nabeesonyiwa, nali nabeesonyiwa nga nabavaako nga nakula nkola byange, mukola byammwe. Naye kakati kambalageko nkutta omuzinda kakatongole kamunimira nsanafu tekalina kyekali kakutta emizindaalo, kawoggana, kagiremera, butaddewo embeere. Mwe butumwa buli primitive ne ku mulambo bagukodowalira. Osobola okukola efujjo ku mulambo gwa Segirinya, mukwano gwange, nga wano abadde nga mulwadde nga temusobola namulambula. Nyanzi, kiki wali okoledde Segirinya? Segirinya nali mukoledde ebintu bingi, genda obuze Kasagga, byesijja kwasanguza ku mpewo. Nze mubeereddewo mu bulamu, tubadde nga tuyamba abanaku, watulabanga mumotoka agamba bajjo plus Segirinya yikoze ensasagge. Nze mubeereddewo mu bulamu nga mulamu, naye mwe mwagala bafu mujje munoonyezeko ebyobufuzi olw'okuba oyagala okugenda mu by election y'e Kawempe. Nsaba Mukama vidiyo etuleninge, buli muntu alabe ku busiru bwammwe. N'anaaba tategeera, n'anaaba akikoze agenda kwejjuza kyakoze, kubanga sirabangako bantu bavumaganya kibiina nga basirusiru abo. Omulambo gw'omusajja ntagulwa kitiibwa, omulambo guba mulambo. Museveni akkirizibwa okuziika Segirinya, kabe Muhoozi, kabe Kyagulanyi, kabe Mpuuga, buli omu omulambo guli mulambo. Naye musekali kyo olw'okweyagaliza emirulu gye muyina. Nyanza, ekintu kyokoze ojja kisasula. Nkukola omidagala muguto olifuga kifo kyonna, ate Mukama yakuteekako dda ekisiraani. Obadde ofuluma n'otandika otenkula obuyaye bwo. Kati eyo kali kyanze, ndi musajja muganda nze Mukasa. Nze ne bwe mba sikwagala ku mufu mbikkako. Musobola okukola such hooliganism? Mulowooza abantu babawaana? Mumanyi ekyabalemesa okugenda mu ntebe? Busiru. Abantu nga ffe ababoogera ate ffe mutumanyiire emyaka mbayiriddewo mibiri, ngenda myaka 5, nze nze kayogera ne mufula ate nange ne mummanyiira. Kale kati kazaabike. Nyanzi, togenda fuga Kawempe, tosobola kuba musika wa Segirinya. Bali bakuletanga kubanga musika wa kazi we Bashiri, katasobola kuba musika wa Segirinya. Yagala genda mu by election mbwangule Segirinya. Mukata Nagirinya omwana omuto Kawempe jamuwa obululu. Nakawempe muwe Nagirinya obululu okusasula Segirinya, kuba abasajja abadde mulamu nga bamubonyaabonya. Segirinya yafudde pressure kumuteekako bipande. Buli wabadde agugumuka bwati ng'alaba ekipande kukuba nga banaye bantwala. Musajja n'atuuka n'okukola vidiyo nga mulali n'agaba bannange enkomawo. Kitegeeza muli after position, muyinza kuba mwaba atadde omwana oyo n'afa. Temusobola kuba muna pain mu mutima gamba nti katusooke tuziike tulyoke tukole ebyobufuzi. Naye Uganda eragawa? Oba mukolera Museveni? Kubanga omuntu sirabangako kulumbe ng'omulambo bwe guli ne mutukolerako ebyobufuzi egatali masanyu. Nja kwogera enkya, ndi kusabula TV, Royal Radio ne Spark TV, ngenda kujja mbabuulire byonna.